matumbi g'ekiro agakeesezza olwaleero omusajja Njasabiggu eyali pulezidenti wa Cuba Fidel Castro afudde ku myaka 90. Fidel Alejandro Castro Ruz yazaalibwa mu Agusto wa 1926 ng'ennaku z'omwezi 13. Abadde munnamateeka omutendeke era nga yali munnamagye. Mu bukulembeze yasooka kubeera Ssaabaminisita wa Cuba. Yafuuka pulezidenti wa Cuba mu 1976 bwe yagenda mu nsiko n'alwanyisa eyali pulezidenti wa Cuba mu biseera ebyo Fulgencio Batista n'amugya mu buyinza. Abakulembeze b'ensi yonna abakyasinze okulembera ebbanga eddene, Fidel Castro akwata kyakubiri ng'oggyeko n'abakyala wa Bungereza Elizabeth II nga Fidel Castro Cuba agifugidde emyaka 49. Fidel nga yakafuuka pulezidenti wa Cuba yaggyawo ebibiina by'obufuzi n'ateekawo enkola y'ekibiina ekimu era nga yayagalwa nnyo bannansi ba Cuba. Yafuga buli kimu mu ggwanga lya Cuba n'agoba n'Abamerika abaali balimirayo nga balundirayo n'ebisolo. Bwe gwali bwe gutyo Abamerika baamuyeekera nga baagala bamumize omusu oba si kyo ave mu buyinza. Fidel yabayinza amaanyi mu nnaku 3 yakwata abayeekera 300 ku abo 1500 abaali beekobanye n'Abamerika okumuggya mu buyinza. Yabasibira emyezi 2 Amerika n'emuwanjagira abate wabula nga yeeremye. Yamala ebbanga ddene ng'ateesa n'Abamerika nga mu kukkiriza okuta abayeekera abo Fidel yasaba Amerika emuwa obukadde bwa $5 nga babumuweera mu mmere naddagala. Amerika kye yakkiriza nga talina kyakusalawo. Bwe yamanya nti Amerika emuyeekera yeekobana n'omulabe wa Amerika eyali asooka mu biseera ebyo Russia bwe baali balwana olutalo lw'ebigambo mu 1962. Russia yatandikanga okusinziira e Cuba okulagako Amerika ebyokulwanyisa byayo ng'emizinga. Fidel teyakoma okwo, yasindika n'amagye ge mu nsi za Afirika nga Angola okulwanirako abaddugavu mu kugoba bakyeruppe okufuna obwetwaze. Mu 2006 Fidel Castro yalwala okusannyalala ku myaka 80. Nga mu Julayi w'omwaka 2016 ng'ennaku z'omwezi 31 yasikiza muganda we eyabeeranga naye ku lusegere gwe baayita naye mu buwonvu n'obugga Raul Castro ku bwa pulezidenti bwa Cuba. Ono entebe yagituuliramu ddala mu mwaka gwa 2008 era nga yakyali pulezidenti wa Cuba na buli kati. Fidel Alejandro Castro Ruz waafiiridde nga musajja naggwano ateeyimbwamu nga n'Amerika emuwanda lulusu. Azze asiimibwa ensi yonna mu kuyamba amawanga amalala okufuna obwetwaze nga Nicaragua ne Chile. Wadde nga abalala bamwagala nnyo ate amawanga nga Bungereza n'Amerika gamuvumirira nti yalinyirira eddembe ly'abantu mu ggwanga lya Cuba. Fidel Alejandro Castro Ruz waafiiridde abadde alina abaana 9 nga 2 ku bo bawala. Alina Fernandez, Fidel Angel Castro Diaz, Francisco Pupo, Antonio Castro Soto, Alejandro Castro Soto, George Angel Castro, Alexis Castro Soto ne Angel Castro Soto. Ku lwa Kingdom TV, Nasaka Joweria, amalindirire.